Munsi buli omwali n'ekirooto kuba kuwaguza kulafuubana n'okulemerako okutuuka ku buwanguzi. Ddala wamma ggwe luba lunaku mulindwa okyasobeddwa eka ne mu kibira nga weebuuza omuntu omutuufu anaakutuusa ku makula g'ebirooto byo oba okooye kuferebwa. Kankwanjulire aba Brand Pro Property Services Limited abeegulidde erinnya mu kutuukiriza ebirooto by'abantu ebyekuusa ku ttaka. Bagula wamu n'okutunda ettaka n'amayumba ku buli luguudo lwa Uganda wamu n'okwetooloola ensi yonna mu mawanga agatali gamu nga USA, India wamu ne Bungereza. Tulina estates eziwedde okuzimbibwa. Gano makula bukula weegulire ennyumba ey'ekirooto kyo olwaleero ku bbeeyi esoboka. Naawe anoonyeeza okupangisa tuzirina ng'ate tusobola n'okukulaakulanya ettaka, amayumba oba estates zo ne zeegombesa buli muntu. Oyagala saveya oba olina ekizibu kyonna nga kyekuusa ku ttaka, bitukwase g'osirike. Tusangibwa ku MT House ku maliro ogusooka Room 5 ewazana ku Entebbe Road okuliraana ekizimbe kya Muguluma Empire. Osobola okutukubira oba okutuweereza obubaka ku WhatsApp namba zaffe noti 773 216 584 oba noti 703 824 noti 79 ne ku website www.brandpro.co.ug. ate mwe bankuba kyeyo ebyammwe byateredde anti osobola okugula poloti oba okufuna ennyumba n'okomawo nga buli kimu kiri malidaadi saana. Sebatuka abafera olwaleero ng'okolagana ne Brand Pro Property Services Limited tutuukiriza birooto. Buterevu tubaniriza nnyo abalungi abali ku mukutu Uganda y'enkyataasa Uganda ne Channel 56 mikutu gyaffe gyonna. Nze muzukulu wa Gabo nga Moses Wamala. Embeera ekyali yakinyika ggobe. Of course abagoberera mikutu gyonna ndowooza mwakitegeera bulungi nnyo nti Honorable Sulaiman Jakana Nadduli mutabani wa Hajj Honorable Retired Major Abdul Nadduli yawambibwa. Wano wennyini wetuzze okubeera nga tubajjukiza tubalaga buli kimu ekyagenda mu maaso. Tetulina katambi oba kine twaga tubalage ng'embeera nga bwe yali waneeno wetwali olunaku z'omwezi 5 balaza oba olw'emmande lwa wiiki eno yennyini mwaka 2022 September ono yennyini. So abagoberedde mwategedde twabannyonnyodde Jakana nti yabuzibwawo. However twaga tubalage nga byonna bye twabadde twogera nga bwe byabadde oba nga bwe byali be placing into contest okwongera okubeera nga mubitegeera. So ennaku z'omwezi nga 5 nalina okukola interview. Of course tutera okukola interview naye buli week actually eziwera nga 2-3-4 lumu tukola ne week yonna okusinzira ku budde bwalina naffe bwe tulina n'emiramu already gye tuba tutegese. So kaakati okutandika n'olunaku olw'Essande nayogera naye ne mugamba nti olw'ebbalaza tusobola ofuna akadde naye yali akyali Luweero. N'angamba kiri okay nja kubeera nga nkomyewo. Naye yalina case nga bwe nabategeeza yalina case gyalina following mu court. Of course yaba bamutomera yali yabawaabira mu court. Yalina okugenda ku law firm bongera okubeera nga bagi following up kuba omusajja oba company gye yawaabira kaakati y'emmotoka ezo teyawaabira driver yamutomera naye yawaabira company ezo zivuga oba company erina emmotoka ezo gyatugamba nti mu northern region ye musajja gyakolera. So yabasuwinga. So yayagala okugenda maaso agoberere through the law firm eye yennyini okugenda maaso okubeera nga agoberera. So olw'ebbalaza tetwakola budde bwa kumakya nga bwe tutera okubeera nga tukola. Wabula bwe yali akyaliyo yamalayo kaakadde okugobera omusango gwo n'ate bwe twagenda maaso okubeera nga twogerezeganya online n'antegeeza nti ayina ate keesi endala gye bamukwasiza ng'egyali munnamateeka lawyer. So waliwo baali bamusabye bagere maaso okubeera nga ayingira mu keesi yaabwe okubeera nga lawyer waabwe of course on that same day. So ne tu extending obudde okutukira ddala ssaawa 9 nga ngambye tukole interview ssaawa 9 tuwayeemu twoge twalina n'ebirala bye tulina okubeera nga tukola. So bwe zaawera ssaawa zaali ndowooza 8:30 ye camera person wange wano yali yatuuseewo dda. So nze natuukawo ssaawa nga 9:00 ezigwamu era ne nali nakatuukawo wano wennyini wendi Jakana ye kennyini naye yajja actually anvaako emabega ndowooza twali distance ntonoko naye bwe yatuuka 3 minutes 4 minutes then nagenda tunula emabega nga naye ajja naye ate yalina drone emugoberera neŋŋamba nenga ate drone emugoberera ate kiki kuba drone ennaku zino tuzeekengera nnyo emmotoka ezo bwe zityo yali mpya nnyo yali ku UBG ne twebuuza ye drone eyo ate emugobererako ki naye awo ngenda kujjawo kutegeeza engeri yali ajja ng'ayambuka ku boda ne drone. Naye bwe natuukawo of course nga munnamawulire oba ne senses endala ez'abantu abalala ze baba
zaba talina n'okulowooza ennyo n'okuba ebifaananyi perspective ne instincts okwongera okutegeera ebigenda mu maaso mu nsi. Bwe natuuka wali wansi wano bwe wati kamera person wange namusanga okuba already yali yatuuse dda. Well, kakati wano waaliwo omuvubuka oba omusajja the one face gye nali sirabangako, era bwe twatuuka bwe tujja wano tusanga abantu aba bulijjo faces zetumanyi, waliwo omukyala wali owakaduka n'abalala baano bonna face tuzimanyi. Naye bwe natuuka nasanga omuvubuka nga yeesigamye ekisenge ekyo, ne sitamuwa nnyo attention kuba naye ng'obwongo bwali buŋŋamye omuvubuka oyo akolawo ki, kuba nze ne bwe mba wakale ndaba muntu face mpya mu kikomera nsigala neebuuza kikyakimera mba nina okunoonyereza mutegeere. So twamusanga omuvubuka yali mu mpale ya black nga yeesigamye ekisenge, nzijukira ne saati yali ya stripes bulungi nnyo, yali muddugavu nnyo very very black. So Jakana Nadduli bwe yatuuka wano, and actually nze nafunamuuko just an interaction now camera person wange for like 3 minutes 4 minutes nga Jakana tannatuukawo wano eno. Yes, naye twali tukyayogera Jakana n'avaayo, era bwe twamulaba wakamera n'ajja ayingire munda nange ngire munda okuorganizinga set yaffe tulina okubeera nga tukolera. Naye twagala okulaba te drone emuvaako emabega yajjira actually ku speed ey'amaanyi nnyo. Yasibira wano eno wennyini wenyimiridde ne drone nesibirako actually ka distance katono nnyo ne kumpi nga we yakoma oba we yayimirira wennyini. Owa boda gwe yajja naye yali akutte actually yalina obutebe bubiri saako n'emiggo gye engeri yafuna akabenje mu March omwaka guno, abadde tannasobola kubeera nga yeewanirira okuddayo okutambula ng'omuntu bwe yali before that accident. So bwe bayimirira wano eno ne drone neyimirira, omuvubuka yali yeesigamye ekisenge wali eri n'avaayo n'amweyanjulira silently, sawulira amannya ge yasaategeera, naye n'amutegeeza nti twagala kulaba. Statement ya twagala kulaba ffe tetwamanya nti mu kakubo kano waliwo omuntu omulala egwe yali naye gwe baali baketta naye, era n'avaayo ne bajja wano eno ne bamugaa jangu wano bwati ne bamuzza no mu lukubo katini nnyo. Awo we twategeera nti kirabika waliwo ebyali bitagenze bulungi. Jakana Nadduli bwe naddamu omukubako face n'entegeera nti waliwo ekitali kirungi, naye bwe natandika owulira nga ayogeraga nze sobola agenda nga munnamateeka wange temumukubidde, omukyala temumutegeezebwa ne famire mu nju, naye at least munsikirize nsooke nfune ekyokulya oba mmire n'eddagala then tugende. Ne bamugamba tojja yingira munda, baali balowooza munda eri wandibanga waliwo ekkuba eddala eriyitayo nti ayinza okutoloka. N'abagamba tugende nammwe at least munda nsooke nfune ebyo byonna, bwe kimaliza tugende cause ndi munnamateeka. Oba okay sobola kugaana nga ku resisting arrest naki. Ne bamugaana tebamukkiriza. N'ayongera okubeera nga abanja ebintu ebyagamba ebisatu at least mumpeeko ekimu, oba omukyala kale aleete eddagala lyange tugende naye. Ne bagamba so awo ne batandika okuraisinga amaloboozi kuba batandika ku toni mpola mpola. Ndowooza mu conversation gye baalina nga tetuwulira bulungi, ndowooza baamweyanjulira. Then again ne baddamu namuga sawe tuli police officers zingire emotoka tugende mu maaso oba tugende ku police. So wakati baba ogera eby'emmotoka n'ekyuka bulungi nnyo wano netunula wansi, kakati ne olwagenda maaso okulaba ebyo ngamba Joseph camera person wange nti jangu recording ebintu bino leeta kamera kuba zaali munda nga tuzi settings tugenda okukolera naye nga kadi nzirina mu nsawo, era ne muganda ngamba mpa kadi tutenteke mu kamera kuba jana kamera katono ezitali zo nene zetulina nezijjayo kadi nenzimuwa mbanzimuwa abasirikale bano bwe balaba nti human omuwaaki ne mugamba yimuwa kadi we are journalist ate kiki nga ndowooza bintu biri nomo naki nabagamba tabaako kya bwe bamwagala emirembe mu recording ekintu kyonna nga bakambwe bazibu nnyo. Awo abasajja babiri okuli ow'amagye omu actually omuvubuka ono yali wano yali yeesigamye ekisenge yabayita n'abagamba mu luzungu nti you police officers what are you doing there, wemanya ne nga mu drone mubaddemu abapoliisi. So awo kati we twakitegeerera nga actually yakyusedde tunodde eri wansi ne muvaamu omusajja ow'emmundu yali w'amagye ayambadde military attire n'avaayo n'emmundu. Omuntu gwe yasooka okukwata yali Jose owa kamera wange, ne bamukwata ne kamera ye ne kadi ze nali muwa 5 ze yali akutte, olwo n'azimusaba ow'amagye n'azimuggyako, naye 2 abaazimuggyako 2 ne zigwa wansi. Kakati 2 n'azirondawo n'azissa mu nsawo. Baba bagenda mu mmotoka, Joseph yanga nti baali bagenda mu mmotoka bakebera ku kamera oba badde ta recording kamera kadi 3 ze yali asigazza zo zaamuddizibwa naye 2
ezaagwa wansi ze yalondawo tezamuddizibwa, so kaadi ezebbiri we still demand tukyabanja kaadi ezo. So Jakana Nadduli ayongera okuinsistinga. Nejjukira bwe yatuuka wano abaana bajja ne batikula kitabo, yalina items w'ebintu ebyenjawulo, kwaliko obutebe n'ebintu ebirala babiyingize munda. Kyenzijjukira yalina n'amasimu 2 Samsung of course, simu ezaalina eza black, era nzijjukira yali azibawadde, naye mu kuyingira omwana omwandozi awulira alaba waliwo ekitali genda maaso bulungi, essimu n'akomawo tatawe n'azimusaba n'akasawo akaalimu ensimbi. Bwe baatutegeeza mwalimu ssente empitivu, batugaza ali actually na school fees z'abaana. So ensimbi ezo zaatwalibwa n'amasimu bagenda nago. So waneeno Joseph yasooka okuyingizibwa drone ne bamugamba ayingire ng'alina kamera ne cards, era ne bamuggalirayo, then ne bakomawo ku Jakana ne bamugamba ayingire munda, naye ng'akya insisting wakyagenda maaso okugamba nti at least afune kyalya, enjala emuluma, afune eddagala lyamira eddoozi ey'okubiri ku ngeri gye yafuna obukosefu ne accident gye yafuna, naye byonna baabimugaana. N'omukyala balwadde n'owa family okujja okukkirizibwa okukola ki, okubeera ng'agenda naye oba nga ategeezebwa biki ebigenda mu maaso. Wabula mu process eyo ba mu kavugana ako mu kubeera nga banyoolagana kugamba obutamukkiriza kubeera nga ayingira mu ndo, babaawo omuntu ajja okubeera nga alaba ekintu kyonna. Of course baalingira munda ne bagaana omuntu yenna okurecordinga, kuba waliwo abaali ku balcony waggulu ku apartment eyo, ne bagaana abantu bano batunza actually w'amagye batunzamu emundu n'abagamba bamwagala emirembe tewaba recordinga, era ne baggala nawo, nange ne banzigalirayo. So tugenda okudda ebweru, Jakana Nadduli actually bayoola muyoole cause twali tulabira mu through actually pimping oba okulingiza, bamuyoolera waneeno n'emiggo gye, nga waliwo omuvubuka omulala amusindika ng'omulala amusika mu maaso ng'alina ku miggo. So ne bamuyingiza drone era ne baggalawo speed, bonna ne bayingira ne bagenda. So afterwards owa boode yali asigadde waneeno ye yakwata omukyala wa Jakana actually ne balinnya. Mukyala wa Jakana yamusaba bagende bakkirire wansi ati sibagoberere drone eyo gyeraga. However baali batuuka mu makkati eyo on the way nga tebanatuuka ku main road ya Salama Road, ne bagamba kuba kamera person wange yali akyalimu era yawulira ebigambo nga boge nga baga nti ono lwaki atugoberera, ne baagala okuyimirira era bayimirira bajje ate si bamukwate naye bagende naye. Ekitaasoboka kuba balaba nga bayimiridde bano abaali emabega boda ne mukyala wa Jakana baasiba emmotoka ne bakwata panya awalala ne babanoonya nga tebabalaba, so ne badda mu drone bo ne bavuga ne bagenda. Ne Joseph ne constable omu eyajjirako mu kubuzaawo Jakana ye babaleka ku Salama Road, ku main road we babaleka era ne bagenda ne basigala nga bo beeyongeddeyo mu town. Ne bambuka ku Kyamula police post bwe nategeezebwa, ka police post ako ka Kyamula police post. Omukulu eyajjirako mu kubuzaawo Jakana ayitibwa Sunday. Yes, bwe tuba tusobola actually investigatively batujja kukozesa kamera zaffe okubeera nga tufuna face n'ebirala byonna nga bannamawulire. So byebimu ku ebyo ebyagenda mu maaso wano. So conclusion, wali awe twasangira abasajja babiri, omu yali yesigamyawo, omulala ng'ali mu kakuubo kano, naye teyakkirizibwa kubeera nga ayogera bingi nabo ng'okufuna eddagala lyoba okola ekintu kyonna oba okufuna ekyokulya n'okola ki. So yembeera eyaliwo waneeno, ne bamusikaasika ne bamuwalawala ne bamuteeka mu drone. Ne wetwogerera kati amawulire gennagalaga nti Jakana Nadduli tamanyiddwa waali, abaamutwala okusinza we twagenda ku police post eya Kyamula ne twogera ne constable omu eyeeyita Ossi, ne okusinziira ku information gye nnina si ye Ossi actually, is a police constable. So we twatuukawo n'atuwa ennamba y'abakulu abaagenda naye mu drone. Olwagikubako ndoza audio mwajulidde engeri gye baayanukula arrogantly, ne baamugamba nti aleme nabigoberera nnyo. Jjukira ono police officer gwe baagenda ku police post eyo bwe baakola booking mu lulimi olwa police oba olwa security, bwe baba bajja okukwata omuntu information yonna gye beetaaga bagireka, oba bye bagenda okukola kye bagenda okukola, omuntu gwe bagenda okukima n'omusango naki ne gye bamutwala babireka mu kitabo ku police post newa chairman oba ku police station. Ne kati wano ekitundu kino waliwo police post, so baagenda ku Kyamula police post ne Katwe police station
ne ba recordinga twagasulamanyi Jakana Nadduli ku nsonga eno neno ne bagera ne balekawo ne case file oba reference yes ne babirekawo era mu ebiri mu kitabo just in case singa biba tebijiddwamu naye bwe ba kikola ne bajja ne constable omu okujja okubeera nga babuzawo Jakana. So bwe twamaliza events ezo bwe zaggwa byonna ne tugenda ku police post okubuuza lwaki Jakana atwaliddwa naki naye bye twazuula kyalaga nti ye police constable alingi yali tamanyi. Balesiwa ni namba yaabwe y'essimu. Kati opposite baba bakwala details omuntu yaba mututte. Tena mututte. Ruwero police station. Naye kati I'm from talking to my sister. Angambye emotoka ezemu n'emiyitako ngaali wali ekibuye nga it is empty nga mwe ne balina ku byabwe. Ndakomba kulinda. Nga bali ku byabwe nga uli bamujje namudda. Balese ono namba y'essimu kamba wulina. Mwe munango omanyi tubawa. Osinata tugamba nako kyamwe muntu okitundu kyali. Anti nange nze mbabuulire bagize wano ne babuke ne bagamba bayise ne katwe then ne bagamba tugende ku kitundu bwekiti ebadde masimanyi ne gitulaga giraba drone yawe tutambula weta tuli mu kitundu awo kamba kubire wano babuuze otusizawo omusajja atono naye badde tebamugulabira bamukubye ne kati bamukubye babadde bamukutte n'engamba awo no mumumpe ngende naye ewange wade baze kola video as usual nga bulijjo ne bamumpa ne mbabuzaabuza ne muleeta wano kati kambuze mu mateeka tewabeerawo gundi kambuze mu Luganda omuntu tulina ekimukwata kye kino ekipapula ensonga ga si bya terrorism akina what kya kino ekimukwasa English tugende ng'afaanana mutoto myaka ngeri oba igunjo ne bwabadde yagambye todi yali yagambye gunjo no swabu ono yagwa kafiire naye aswabula abokukubira na namba nti ate bangambye kojja bamukutte konte bituufu alina erinajja namuzi yasuze yabadde agenda otwala ebintu ekituzina gusanze munda gotamanyi abadde muloya so kati emisango giri Luweero mu Bunaana misango kino nga bwe mbanyonyodde baze nga bwe mujjawo ffe bwe tugenda mu kitundu tusookera ku poliisi y'oku kitundu ne tuwandiika mu kitabo ffe yes good evening sir amoke papa kyali ayimbisibwe kyamura nao muzeeyi mumutute mpaka luddawa muzeeyi ono disabled man you have taken him where ono afande gwe mugenze naye eri kukwata oli muzeeyi omulema muzeeyi oli omuzeeyi omulema this is ayimbisibwe police officer abuliriza kubanga kati nze nagenze namwe kakati abana abantu bazze wano eno omukazi we ayagala bamanye ali luddawo bagende bamulabeko anti nkubuuziza nga mupolisi
ngamba bakusanga eruddawa kyalaga yes This one professional. Yeah. But now what do you do? Magezi gamba wa police yeruwero police station gye bamugenda alinge ya actually yakozesebwa ku muddu muntu wandiika bino okusinziira ku byayogera yatutegeeza nti bangambye nzije bazze waneno balina gwe beetaaga era tugende bino byempandiise ne bamutwala Luweero. So bwe twatryinzeko kuba Luweero DPC namukubidde nze kennyini nangamba nti Jakana tamulina in custody yadde nga ayinayo keeso bajje bagoberewo obulenzi naye tamulina naku z'omwezi mukaaga we nakubye ne leero naku z'omwezi musanvu nzizeemu n'oku making attempts okulaba nga tukubira abalala bonna naye up to now tetumanyi Jakana Nadduli gyali era tetutegeera we baamutwala misango ki egimuvunaanibwa na buzibu ki. Naye maaso awo tujja kukolera video tukutegeeza ebimu ku ebyo bye tulowooza nga bannamawulire okusinziira ku bye tunoonyereza abakulu bye bayinza okubeera nga bamuvunaana na lwaki bamutute mu ngeri bwetyo. Kwa kesi gye batugamba eyinza okubeera nga nakatono nnyo he would have been arrested not kidnapped. Uganda y'enkya